Lives zilibiri osogenda ku Mr. Update endala ate osogenda ko ne kweno so wona osangiranga tuli kiria goba osobola okubeeranga olabira nenga twakoze ne muganda nga honorable Segirinya Muhammad MP to be Kawempe North ate ne muganda wange mto wange Sky Soldier okulabanga tuongera okubeeranga ensonga zona zona tuzitambuza bulungi nyo njagala kubategeeza nti struggle ekyagenda maaso era njagala kubategeeza nti obudde buno tutuse mu district eya Arua tumaze okubeeranga tujitukamu. Sharinga. Waluwa government network is so nice. Mbulira wola bida mkwano kwa ngezo wolo kuwe ranga kutumirako. Mbulira wola bide so wole okuwe ranga kutumirako. Mbulira wosizi de okuwe ranga wola bida. Iwa Sky Soldier mbude yo. No. Wagame wanokira isu iti apu ke. Labi. Network wabanga nunji. Then echo chibera chirunji nyo. Kupacha tusingo kwa gala. Tukulabanga empereza ya fe. Tukulabanga empereza ya fe esigala eri bulungi ekukulabanga empereza ya fe yonna esigalanga nunji eranga buli wamuona tubera mutufuna sultan sokutuka mu district ya Arua mkwano gwanga tulaba sultan sokutuka mu district ya Arua so kino kitegeza kinene nnyo mu byafayo bya politics we gwanga Chibira chitegeza chinene nyo mu district. Aha. So tutuse ku roundabout esokera dala. Nisereko kalidio game osinzide Kampala. Abantu be Kampala tuwatumide konyo. Ate Edina Kiza ogame network edi very clear. Ate Naro Segu ogame osingide Southampton. That is England. Mwena avali UK tuwatumide ko. Mwebale nyo mwebale dala okubeeranga muweereza kasubira nti muli bulungi Aaron Praise ogame nti osinzide Hoima abana babunyoro mwena tukubagonza muno mwebale kutukulatira mwebale muno kutukulatira at the updates online page mwebale muno wajaye mwebale isukuru bakabalega Wandera Ivan ogame nti gosinzide Bugorobi abantu be Bugorobi mutungo bina paka wanse richitintale bajukuru bakabalega namwe tubatumide ko Isma Kays ogamenti kansala to be webale kubera ngo tuweereza of course tutandisa okubera nga ensonga tujisoso waza bo kituuka wano mu site ate wano tuba tukwatira muddala nyo so bo kibanga ekifaananyi kyaffe kirungi gamba nti ekifaananyi kirungi tuongere okubera nga tukuweereza ate nga tukimanyi nti naawe osinzira okubera nga olaba otulabe abulungi nnyo so tuli mu kibuga kya Arua onalebo Segirinya kwali nnyo muganda wange Sky Soldier kwali nnyo tugezaako okubeera nga tukikwasaganya ky'omugisha Harriet ogambye nti osinzidde mu United States of Entebbe eyo gye twagala nno ntebe mu ntebe eyo gy'osinzira okulaba we twagala aha ate Catherine ogambye nti netiwaka eri ku muzuuli netiwaka bwebanga eri ku muzuuli nakyo kibeera kirungi nnyo nakyo kibeera kirungi nnyo so embeera bwetu weeri muganda wange atulaba embeera bwetu weeri twongera okuweereza era nga tusinzira mu State House eya wano mu Arua tuli mu State House ya Arua mumbeja Maureen ogame nti send greetings to Mr. Update wali nnyo ku kido naye tiyalutumidde mwana abaana mu constituency mwebali era message eri mu kuyitamu ebidongo biyitamu bigenda biranga so osobola okugenda mubera nga naye wali yakoze so embeera bwetyo weeri naye ekifaananyi kye tulaba ng'oyingira etawuni ya Arua kikulaga kiki ekiri mu Arua tubulayo kilomitas nga 2 okutuuka mu kibuga wakati naye abantu batwaniriza okuva mu kilomitas 2 so abantu batukimye no mu kilomitas 2 okutuuka mu Arua okitegeera
So, kino kibera kikulaga nti ekiri mu Arua onako olwaleero si kyangu. Okitegeera. So embeera bweto bweri, embeera bweto bweri. Kyo muhendo Richard ogambye nti osinziira mu Washington DC. So embeera bweto bweri mukwano gwanga tulaba embeera bweto bweri tukyatambuza bulungi nnyo message etambula bulungi nnyo president wa poe kubi tuli naye abantu bamuwubirako buli waayita so kino kibeera kituzaamu amaanyi nti gye tulaga tukola ki tulabayo nti gye tulaga tubeera tulabayo so embeera bweto bweri embeera bweto bweri Kayondo Rajabu ogambye ng'oli mu kibuga Kampala w'osinziira okubeera ng'olabira so mwenna tubaagala nnyo abantu baffe abatulaba mwenna abatulaba okusinziira yonna gy'osinziira ng'okubeera ng'olabira mukwano gwange tukwagala nnyo eno struggle ya ddala ate kimanyi nti namwe yonna gye muli mubeera nga ensonga yonna yonna mugitambuza bulungi nnyo enamba yaffe weeri awo ku screen egenda scrolling etambula eri mu manyaga Segirinya Muhammad agambye nti ttiimu alina nnene So chona cholina mafuta kunywa kulia kweba kabyonna kasita obi wama oteka ko obaka bona bona abosobode nacho nacho chibera chitukoleza bulungi nsenyondo sharwa ogamin send greetings to JB yes JB bakutumide ko nyo weba lenyo kweberera mu driver from lunji JB weba lenyo kubera ngo chikwasaganya Wote ndaiva fomulala na yeye ranja kubera ngasa yona yona mumanjulira tuna ba drivers babiri so timu ya ejude bulungi so embera bweto bweri sharing ayita muno enamusa enatoro kutuka kunyoge sharing ayita muno ndagala kutumira ko bada queens from UAE United Arab Emirates mwebale kola mwebale nyoko galansi ya mwe mwebale nyoko agala familia za mwe nakubera nga mwe kolelela bana ba mama mwebale nyoko kola walu waga mentumira kukana kemba ata Didakasan Clement Okero ogame nisagini nya I'm going to vote you okay thank you so much for loving and like caring about him abana besomero batorose mu somero bananga amanyi manji abana batorose mu somero abana bakirasi ekyo musambu nga basomera wanu Eruba primary school unity for the deaf batorose ku somero bachigala abayizi bachigala abatawulira ba deaf school batorose ku somero amanyi manji oh my god Chiro sikira bangako. Bachigala batorose kusomero. Robert Chakulanyi Center President V atorose za bana kusomero. Bagambye bana asomoro lala. Katonda wange. Shani Pasha ogambye tosinzira Canada. Yes abantu be Canada mwena e Denmark. Tubatumide konyo na bana be Poland mwena. Mwebale nyo. Okubera nga mugoberera. Mayanja Nasa abuziza nti JB ali singo JB empeta ainemu namba muduwa ala asobolo muyoka osobolo kubera aki namba bbiri noyegata ku mugendo soraga tukikwasaganya omukulembeze atoroseza abayizi ku somero kombo yesinza abayizi amanyi Convoy esize abayizi amanyi agamba ki mapu media Uganda emotoka ya mapu media bajita vo mwange provisa prima oliotya mukwano webale nyo kubera nga Agamba chibeka kaliango. Agamba cho muzirango. Yego ya president. Thank you.
Seruanga Ronald, you can be the Rakai. Yes, about the Rakai, what to be the Konyo, whoever you are going to go to whoever you are going to go to Chapel, aka Bobby Wine. So, Embera, what you are waiting. I want to struggle. Whoever you are. Rashid Anaga wa kutumi deko province prima okame za switch hapo ye wange nama nepikira 2021 after elections nenda kuwe ranga tuchigara tezani sky soja kukamela so amanyi manji nyo Amani. Nayenga, Oxfizi la chenda ba. Chikula kira uncha, Arua. Arua. Apoyo mate. Kopango kope. Abana ba Arua mwena. Twase mbokubera, no 2018. Mupa election ya Kasianu Wadri. Natera tukomyewo. Okongero kubaka kasa. Twali kustruggle ya kubaka ba parliamenti. Oruimba lwachi ukadda omuntu agenda kubera kati mukulembeze wa gwanga agamba tachi amani tamale ugamba muti abana ba Bobby Die Hard muri kiria aliati amani manji arua Arua! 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 Kamuli. Public holiday. Arua! Public holiday. Arua! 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 Banange embera yo wete weri omuwarabu mugambe nchokola ndikola omuwarabu mugambe omuwarabu mugambe ntindida mokolo mwako ogujja after elections is that pretty up? Which one of you got it? Take a Morocco. Where are you? Mugambe. This is the Mukola. Chuchenabagamba. Mwena. Ulakuganda Kucha. Chuchigale. Kat Arua, Ewede. Arua, Ewede. Nanga Jagalakuate Geza. Wotunda Echiri Marua or Woodebuno. Oinzo gamba nti akaruka ncha chikula gira wonti omukulembeze wabantu ye Robert Chagulanyi Sentamu baganda banga bali mu Arua bonna bali mukuberanga bejukanya ebyaliwo magwa 2018 but they are celebrating of course eyali ombaka wa Chad ono East Coast USA obudde buno yesimbyewo ku kifo so embera bwetyo weri embera bwetyo weri Embera, what a weary. Embera, what a weary. Kukwano Gwanga, Tulaba. So, Embera, what a weary. Hey! Katonda Wange. This is massive. This is massive. So that is the situation happening now. Amanyi manji abantu izo government kamoja yaze wano ndabanga Uganda police ndabanga Uganda police etade emisambu mukubo ndabanga Uganda police eri ebusuka kubo
ndabanga etadeo emisanvu egezaako okubrokinga abawagizi ba Robert Kyagulanyi Ssentamu ndabanga egezaako okubrokinga abawagizi ba Robert Kyagulanyi Ssentamu netwaka webera kiria ngongamba nti eri kiria tetwagala kubaweereza ate ekifaananyi nga kirimu omuceere kirina okubeera nga kiri kiria ago ge bayita amaanyi g'abantu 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 mukwano tulaba ttiimu nnene leero gye twakoze nayo amaanyi abantu bawaguza ne bayitawo bawaguza ne bayitawo amagye militale bivuddeyo n'ebiremeddwa amagye ne militale biremeddwa biganye bona lebo amaanyi nga mangi amaanyi mangi nnyo so amaanyi mangi amaanyi mayitirivu awadifo awaliyo ennimi zonna tugenda kubeera nga tuziyiga okuzoogera si mwana muto si mukadde bonna bagamba kintu kimu nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ye pulezidenti agenda okudda mu ntebe Robert Kyagulanyi Ssentamu omubaka wa Kyadondo East Constituency essaawa zino bagamba nti ye next president of Uganda so embeera bweto bweri naye nga Arua emaze okukwata omuliro tuba tuwangudde waliwo abantu miliyoni mukaaga Arua ne bwetuwayo kawe sitinairo Arua ne nebbi ne pakwaki tuba tuwangudde tuba tuwangudde agamba atya Sharwa Sengendo Bukenya kutumiddeko ng'osinzira wali mu ggwanga lya Saudi Arabia Eriyadi kutumiddeko webale nnyo okulaba webale nnyo okugoberera Namusisi Jamida ogambye nti eri kuzikiza ago ge bayita amaanyi g'abantu ago ge bayita amaanyi g'abantu ago ge bayita amaanyi g'abantu so bwe kityo bwe kiri naye nga tusi straight live tusinzira wano Arua waliwo agambye nti I can't breathe kibeera kitegeeza ugamba mutya abaana bamanyi Mr. Update live from Dubai Sharon Doa ogambye nti osinzidde Dubai abaana be Dubai mbatumiddeko abaana be Qatar Abu Dhabi Oman Jordan yonna mwebale kubeera nga mugoberera mwebale nnyo okwagala nsonga mwebale nnyo mwebalire ddala kubeera nga mugoberera ensonga mwebale nnyo mwebalire ddala okubeera nga buli kimu kyonna nga mukitambuza bulungi nnyo mwebale nnyo mwebale nnyo okubeera nga buli kimu kyonna nga mukitambuza bulungi nnyo waliwo agambye nti Sweet Apple are you single just asking ndi single naye until 2021 after elections tugenda okubeera nga tukiggala buli yeepika yenna buli aneepikira yenna tujja kiggala 2021 Sweet Apple single naye tujja kiggala 2021 buli awulira yenna yenna nga 2021 after general elections tugenda okubeera nga tuleeta embooko za people power obwana bugye buli wano mu people power obutukula obwana nga bwambala red ne bunyuma obukyala obulungi bu children obulungi obuyaka okukira amata weebuli Mr. Update wakola erinnya mbadde nteesa nti singa si struggle eno nawe wandyefudde Katumba John naye kulwamaanyi g'abantu sigale kawempe singa Kyagulanyi tayajja so embeera bwetyo bweri I don't know if the picture is very clear naye bwe kiba nga kiri kiria njagala kulaba nga mugamba the photo is clear or it is not clear tulina abantu miliyoni nnya tulina okudduka bukusina
Amen. Tu abana abato abantu abakadde bonna kwe bali wano ku kido. Eyo bamutomedo. Oh shit. Abembali bamutuma masaba. Bamuyita mukokota. Watandika kokota kuba wansi. Paka waguru. Baba nyumba ba self container. Atebwa mama sanyala zaba owe ni closed down. Mubiri ogame nti osinzira Rwanda nembo abantu be Rwanda. Bagala nyo Robert Kyagulanyi Center mu. Yes, tubatumide ko nyo baganda ba Fabe Kigali. Mwebale nyo, mwebale ledala. Mwebale nyo okubera nga mugoberera. Mwebale nyo okubera nga So Mbera bwete bweri bantu bageba Sharing it. Of course, Gandhi will never share in Gomu with one with Puraga or Singo Quetaga. Tuga and Damumbaga. Gandhi with two Puraga or Singo Quetaga. One of the Muntu Quetaga or Quetanga Ategeda. Put your Congo, you want to move to Atasharing. Sharing Omurundi Gumu. Jiquatemu Omurundi Gumu. Sharing Omurundi Gumu. Sharing Omurundi Gumu. Sharing Omurundi Gumu. Kwesa katulabe kibaita 20 pops shares. Sharing Omurundi Gumu. Sharing Omurundi Gumu. Kweta game message ya tukaku rutaborwa. Rutahaburwa. Rutaburwa. Chibukasirwa. So embera otweri. Even Gordon Ogame, Mr. Update, welcome to Arua. Arua, but where is this? What to come? The revolutionary city. So, Embera, where to wait? Embera, where to wait? John Masses. Revolutionary city. So, Embera, where to wait? What the photo is clear. Fana in Chirunji, no. Fana in Chirunji. So amani manji amani manji amani gachali manji amani gachali manji amani gachali manji abantu bagambe sharinga sweet bagambe buli muntu asharinze 12 buli ajikwata ko ndabanga erinya kiba kitegeza kwata ku pesa ya shoya Kwata kupesa ya share. Kwetaga omutimo munafwa kutoke. Omutimo munafwa. Likwate ko oliremezeko. Omutimo munafwa kutoke. Nenga amako. So embera boto bweri. Tuli president wa fo we 10. Eno peji bobera kuno beranga ali ku TV gagadde. Oteka mutesi mu kisenge kyo. No connecting a laptop yo. Mwana tunola ba mauli de ku TV. So embera weto weri. Embera weto weri. Na yenga Arua. Arua. Arua yo oizo gamba nti shonaje chiri. Na yenga Arua eriko muzuri. Arua eri muzuri. Live and clear. Very clear. Thanks Mr. Update. Mwebale nyo mwebale dala. Agendera dala mu maso kutandisa okutuuka mu Arua wakati abaana batukimye kilometers 16 bano be mulaba tetunatuuka ko mu Arua tetunatuuka mu Arua batukimye kilometers 5 kuva mu kyalo batusanze mu kkubo batusanze mu kkubo bana basajja batusanze mu kkubo So, you know, where I go, my dear. But Sansa Mukum, when I was sent down. So, Joe, my education to Timu, Javan Valikumuzuri. Avant Valikumuzuri. Avant Valikumuzuri. What were garment, Nanta de Penina, Mr. Apple, the Joe, the Charlie Lacam Tundu, Eviarua, Charlie, you know, Eviarua, and Nanji. So, onyapidi Samuel, agamenti ashiari nze emirundi 10, jicha alimitonejo. Kwata, kwata, aha, saru ongamenti tifana ni chirunji, okay. Tifana ni wechua anga chirunji, then chibeda very, very, okay. Wechua anga tifana ni chirunji.
Arua wetuli na yenga ekubolyo na mazo kuberanga lisalibwako polisi badoteze misanvu jayo abana bajije obujja bajikaite mtu manyira bajikambye te mtu manyira fe sima abantu somesa my romantic president, we need you. We are the new body. Dara Serwanga Ronald, our public government, we are watching straight away from Arua. Yes. Sharing a life erinye. Sharing a erinye mubire. Bera wetu eri. We are the new. We are the Wira Williams, okay, I'm still sharing up to now. Sharing a quarter kalimi. After so many pages, sharing a Murundi Gumu. Quarter Kolumu. Chigisu Seko. Police Chigisu Seko. Negaman to Chite, Mani Manji. Nejami Sam. Nisam Waji Gayo. Against the Komuroko down, you have a police. Police against them on public holiday on Arua. Police in the public holiday on Chibuka Arua. Police, You can't stop an idea when its time has come. You can't stop it. Public holiday. Omuwarabu mugambe. Ti amanyi manji e Kampala. Nenga lwachite mudda bana ba mama. Contract mwebebula ko mwezi. Sambia ko. Ojonyu mirwe. Mwarabu mugambe. Police mazere kiriza. Amanyika abantu gakoze. Ko businje Tracy. Okame to sinzira Bahrain. Yes, abantu ba Bahrain mwenda. Tubatumide ko mwe bale nyoko ebereramu. Police epondose. Tuli kuchebaita door to door. Tuli ku door to door. Tulikusheba ita door to door. Abana bajemu wa masati. Bechiba nge chifana nchafe chirikiria. Tuwa gala kumanyante chifana nchirikiria. Lengera na mungi womu tu. Yeye mwarua. Pano tetuze na bo. Wabula batu chimie kilometers. Tano kuva mchalo. Nibajia nafe. Manubosi kwa yeta aga milioni mitano. Mwanga marina. Mwatebuli mtuwa muwate milioni kumi. Bosi kwa somba basombe. Abajia mwino. Abajia mkatanga. Jajia abantube. Nabateka mbasi. Ate nibasolo kuberanga. Manubosi kwa yeta aga milioni mitano. Mwatebuli mtuwa muwate milioni kumi. Yes. Mwana mu. Yes. Na yefe. So embera bwete bweri pati wa bobyo game matimati aliwa matimati wali tulina ye esawo enaja kuberanga kutuka ko mkwano kwange adrain majero game over US abantu ba USA namwe twatumide ko mwebale nyo mwebale dala ebya abantu esambu babiganye bone bongera ka abantu milioni 2 bantu esambu. Yes. So embera bwete bweri ya commission ya abantu esambu Arua bali ganyi kumanyira kereme chokera gamet kawe pe chirikiria
kawembe chirikiria kawembe chirikiria kabagama ndi kawembe chirikiria sharing omulundi kumu sharing omulundi kumu nabagamba olunaku lumu ogenda kukiriza an idea eh this time has come eh chikenda mas ne bomare agamba eh can pull some time eh the soldier ajeyo kakoti kamu wabikumba eh yara yukaite mambo anga chikumba kusomesa kai soldier yange dokula ganti mwaka bongo na yeka tonotono eh dance eh you can't pull all the people all the time yes kai soldier just china mwechi zino eh china mirundi accent mirundi accent ayogera chimu chimu ayogera chimu chimu agatirira nene ruwera enga ruwera abatulaba Hey abantu naba temuroza hey abantu bando sondera songa abantu bageka pala hey abantu bano bino abantu bino abantu bino amanyi manji naba ina mayumbe no amanyi manji nyo chino chikulagira wo this is a sure win yes eh walwa ngaye mbonja fitifike campaign yo bari kusasa so embera wote weli on their own movie eh scientific campaign yes leo tujachiva kubiramu so covid wanaliwa bora ba eh waliwe bintu byoyogera nemana nikalira ku matamba eh abantu sambo ndio komo ngete ko 03 za milioni 7 ni sambo aruwa yoka soji gamba bantu sambo eh ngata ko zire ndala 7 aruwa yegonde da mateka abantu sambo betu sanze aruwa chino chekoze chibaita ogondera mateka abantu sambo betu sanze wo nawe osobola okukiraba sibano distance wana aruwa ekuso social distance ekumi aruwa banange gonde da mateka banabye mungalo bakumi social distance so embera bwete bweri abantu baruwa embera bwete bweri mukwano gwange embera bwete bweri manyi manji embera bwete bweri embera bwete bweri amanyi manji amanyi manji amanyi manji amanyi manji Bano kasaba kasula mubonna ekyamazima tuwa tuwangudde waliwo ngambye this is a recorded video ojja kukitegeera ekyo after ngomaze okuyalizinga nti abantu babadde nsanvu in a scientific enaku z'omwezi ziri musanvu omwezi ogw'ekumi n'ogumu mwaka 12 mama 12 ziri sawa mukwano gwange atulaba ziri sawa 10 eda chika 10 nemu eze Uganda eri recorded video webale kulaba recorded video yogera budde na sawa webale nyomwe balire dala okubeeranga mugoberera ensonga zona ezigenda maso mukwanga ndaba wano bagambe tunayingira ruwano aruwe liwala nyo tuli wala na aruwa tubula kilomita za 5 okutuka mwa aruwa nerengero omuntu
Arua echari wala nyo. Arua eri wala. So, Muganda wangarimu Arua. Tegeza koba non shuja. Arua eri wala. Hey. Arua eri wala nyo. Tuwa na kushikiriza. Arua eri wala. So, embera weto weri. Tumebera ntekeza tulikurecorded video. Enakuziri kumi tulikurecorded video. Tumachenda na wano. Tumachenda kuchira wa Pakistani. Bali basi kwa mchala na mwita Benaziri Bhutto. Yali mchala wani mwati wa tembe. Kumaila isi activist. Bali manji liba. Nasembo kulaba abantu wano. 1997. Kumbaga ya saba sajia Kabaka. Bano nasemba kubala ba mu lubiri ku mukolo ogwa Ssaabasajja Kabaka. Bano nasemba kubala ba gambo munyapi ntena kuzo mwezi ziri 10 tuli ku recorded video. Ngambira munyapi ali kuda update si na kwakwe balimba la mfeka account ndabye ko mwana mulenzi isima Olexa isima Marusu isima Mijagulo kwali ali mufeka account mungambire tena kuzo mwezi ziri 10 tuli ku recorded video. Yeberemu na yenga tuchali nyo tuchali wala nyo akatuka. Breaking news yakatuka sheyalinga mawulire akakatuka no ku the update online page batugamba nti omusajja gwe bayita Tumpalata agudde mu kyebayita Kidumu Symbiosis. Ye breaking news yakagwawo ngambira omusajja gwe bayita Basajja Mivule the cattle keeper the cattle keeper Omulalo. The cattle keeper. Ngambira the cattle keeper. The money. The tree money. Mungambire. The tree money. Tuliku recorded this video. Amawulire agakatuka ku the Athletics online page. Yes. Kidumu Symbiosis. Amaze okugwa mu Tumpalata. Okuona abayetaga ki? Tumpalata yetaga Kyagulanyi Diocese. Kyagulanyi Diocese. Atenga Kyagulanyi Diocese ayibaduka magali. Kichagandewo. Atabulemu musingu zikwini. Abimiro mulundi gomo. Mpete pili buli lunaku. Nenga ta maduka gagaddewo zifama zikone zikunda. Waliwa ngami tasinzi dekali sizo. Abantu bekali sizo. Chotera Rakai. Masaka Rwengo. Sembabule. Tubatumiddeko nnyo mwe bale nnyo kwagala Robert Kyagulanyi Sentamu. Enjagala kutumirako. Honorable Masaya Simpuga. Yes, ombaka wa Masaka City. Esawa zinaliko. Enjagala kutumirako muganda wange Abedi Bwanika. Nga nawe ogenda kwesimba mbitundu ebyeyo. Njagala kutumirako baganda bange mwenna walogwe bajita tebajwa Adams nga gweno oliwe chotera nawe nkutumiddeko webale nnyo webalire ddala kubeeranga okugoberera. Njagala kutumirako Shamimu Malende omukyala omubaka owa Parliament owa NUP eyesimbe mu kibuga Kampala. Ate njagala kutumirako Erastiru n'ababaka mwenna mwenna abali ku tiketi eya NUP mwenna abali Buganda nga Seru Kenya eri Makindye Ssaabagabo nawe nkutumiddeko nnyo. Njagala kutumirako muganda wange omwogezi w'ekibiina kya NUP Nakawa West mwana mulenzi Honorable Joel Ssenyonyi. Njagala kutumirako meya wa Nakawa nga bali mwezo nga naye yesimbyewo Nakawa East nga nawe kutumiddeko era ng'oli ku ticket eya NUP. Njagala kutumirako muganda wange James nga gweno wesimbye eri Buyikwe nawe nkutumiddeko nnyo webale nnyo kubeera ng'ogoberera. Waliwo muganda wange bayita Kabuye Frank nga gweno wesimbye Kasanda eri mu constituency eya Simeo Nsubuga nawe njagala kubeera nga tukutumirako mu mbeera ey'enjawulo. So njagala kutumirako mwenna mwenna abali ku tiketi waliwo omurodi waali omukyala waali Nabira Nagai Sempala
nawe tukutumideko. Kasibe Bashir, nawe tukutumideko, ngoli kutiketi ya NUP. Tulaba tuli Arua, polisi kijisuseko. Tunatulotuka Arua. So embera bweto weri tuli mu district ya Arua jukira nchina jukira nti Arua nayo yafulibwa city obudde buno nga kibuga nacho kyetongodde Arua akabonero ambulera gamba muno akuliranye gamba jajja gamba senga gamba kujja kubira mama wo mucharu natawo esimu obagambe nti mutiki nga wali ambulera erinnya linza okubeera epanvu ennyo naye banoonye awali mimbuuli simo ambulera ono ye waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu the generational president the younger generational president the younger generational president go tulina atenga obwesige bonna twabutaddemu ye Bosco tasobola kuweza bano ne bwabagulira omuceere ne balya ne banywa ne banaaba tasobola kuweza bano yes so embera bweto bweri waliwo nga criminal town embera bweto bweri Arua ekwatiridde tumulayize oba nedda tumulayize oba nedda namanya Fred tumideko webale nyo kubeera ngogoberera Queen Tasha nawe nkulabye kawo webale nyo webalire ddala na mwena abantu abakiririza mu Bobby Wine abakiririza mu nchuka chuka njagala kutumirako ombaka wa Chadondo East Constituency Robert Kyagulanyi Ssentamu njagala kutumirako omuraro wa Nkole bwana Musinguzi njagala kutumirako mwana mulenzi ngava mu Busoga region Ngobi njagala kutumirako muganda wange Amazi Roko Zedi Kulira Amazi Roko Zedi Amazi Agamba tiserekita baby Obadu ichiyo shona Amanyi manji Omuntu ali omu yekae kawempe nonsi aina tiketi ya ambulera Yehuna lebo segirinya Muhammadi Road Council aliko obudde buno owaka wempe nonsi Mutikinge ambulera Tari yo ne mutikinge ambulera Ambulera
tuli kusonga za gwanga toyinza kubera mu constituency ngo musaje yakuwa ticket obudde buno nesonga ze gwanga ateze tusingo kubera ko ennyo kubanga biruma abantu byona mu bimanyi bya nsonga za gwanga so mutikinge umbrella tikinga umbrella gowe owawa owakawempe nonsi tikinga umbrella wogisangira wonna So embera bwetyo bweri. Scaleri ya map, scaleri ya map. So embera bwetyo bweri, embera bwetyo bweri. Mwebale nnyo kubera nga mugoberera. Mwebale nyo. Eno Arua ya byafayo. Arua, they remember. We shall remember Arua. We shall be. It will be remember. Arua. Mwenda enjoyed it watching. Mwebale nyo dala. Waliwo agami nti mayinja agude umanyi. Kurengede mumbeja sumaya kurengede webale nyo webale dara waliwo asko Arua the miracle place Arua the miracle place Amani manji nyo. Nabanga Uganda Police. Police. Non,
ina sono kuita wali property ita wali No, Pande, we are journalists now. So, Embera, we do. In Enanga's voice. Wagala Bobby sis Bosiko. Wagala Bobby sosi Bosiko. Amani manji. Eno je baita COVID-19. Emunyenye in Enanga's voice. Camera. Abatuina Sambu and recorded the video. Yanakuka Mazika Kumi. Whoa,
Gama ntia Yesu. Gama ntia Yesu nene nya. Okogere bichamu kuchagulanyi. Omuloko zaze. Robert Chagulanyi sentamu. Kamera ilikiri ya banange la bechifana nyi. Labo mungo kwa sinema kwa hali kutivyo. Gama nti nene nye bibibi yange. Nene nye ebibibi yange. Robert Chagulanyi sentamu. Hey. Negana NRM nebikorwa byayo byonna. Negana ebikorwa bya NRM byonna. Mani mandi. Gamba nti nene nye bibi byange byena so bya kuchagulanyi nsabo nsonyiwe njagala kujoininga NUP. Hey. Mwebale nyomwe na. Abagizi ba NUP Robert Chagulanyi sentamu tukyatambula naye corona wano wali ndabanga abantu bakume social distance ebinyonyi bimusinza ebinyonyi bisinza omukulembeze wala la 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 ini bujingo az voice gamba ai Yesu. What do I mean, commentator? Speak English, the world is watching you. Ah, what are you busy with? And come and so for the bar. I just took about one seat. Arua etandi Arua ezemu ekireche enkuba kino kitegeeza mukisa laba ebinyonyi mubanga nabyo bisinza laba ebinyonyi mubanga nabyo bivunama bivunamide amanyi g'abantu ebinyonyi mubanga nabyo bivunamide amanyi g'abantu Yena eyegana Bobby gamba nti ai Katonda nene nye bibi byange byonna. Kubira Yesu engale za amanyi. Masaba. Ate omita nyori areno atena ya musimuzi. Ate wali mu batu ba Allah. Abera swai tu. Ate wali mu batu yetu abera popi wanje Batman. From Kamoja. Abantu bangi. Botunule mabega je tuva. Abantu bangi. Botunula. So embera bwetu weri. Embera wetu weri. Emunyenye in Enanga's voice. Enkuba etandise. Enkuba etandise. Enkuba etandise. Abanyankole bagamba enkula yagwa. Abanyankole bagamba. Enkuba etandise. Omuchika agamba nti enjura yagwa. Wow.
so embera bweto bweri mukwano gwanga akabonero umbrella akabonero umbrella mukwano gwanga flava akabonero mimvuli sagala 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 sagana akabonero mimvuli Mr. Update Sasa ndabiru wa mwenu. Sasa ndabiru wa mwenu. Sasa ndabiru...